Kichina ekituufu ekiriwo ku nsonga za Namwandu wa Kakooza Lawrence. Bambi yasembye okukola akatambi bimukyukidde embeera bweti bweri n'amazima ag'enkomeredde wa ewatuufu Namwandu na kiki kyaliko mbikuletedde mbujjuvu bampita Viki akuweereza era ng'omukutu nsinzira ku Viki exclusive. I thank you so much for subscribing video nkusabye hejimpereka like awote nabakubeera ng'ateho jindaikingira nawe yatana tweyungako mbutongole nkusabye subscribing abomalo subscribing akwata mukadei kajie mchigambo personalize okateke mchigambo or mzungu wagambila nti turn on that notification bell atenga ye hajati kalodo alomba dua kugwa inevizwewe nja ula kugamba ntino munange mweyunire akulombere dua mu business mu maka gubia ogoba kubia passport sobabu tuze munsindala nensonga eze nja ule sembia 067 muja kubira ngate muogereze ganya kale video huma zoku wango jiwo mrilo ntegeza kalaiki ntandi sehebu enti omukyala Namwandu huwa umugenzi Kakooza Lawrence bingi ebize byogerwa okuvalo yafa omugenzi Kakooza eranga n'obutambi bungi obubadde bujjanga buvulaga engeri omukyala jali mwesawa zino n'ebimukongera oba bibadde bimwogerwako akuva ku sides ezabamwagaliza n'abatamwagaliza nga bingi era ne video yasembye okubera nga trending yakoleddwa omu ku basajja yabadde ayamba daka kofira kanupu ngagezako okulaga obujulizi nti omuzimu gwa Kakooza Lawrence gwakomye omujjukira bulungi nabazanyi dakatambya ko lunako lweggulu bate wakalabye osobola oyita mu previous videos za osobola okubeera ng'olaba akatambya ako kakati ekituufu kizuuse era bivuddeyo nti Namwandu wa Kakooza Lawrence tali mu Uganda ng'abangi bwe badde balowooza era ekituufu kitegeerekese nti Namwandu Justin ali mu UK yaddayo dda era ne famire okosako n'abaana b'omugenzi Lawrence Kakooza era gye bali batambuza obulamu era bwe bityo bitegeezeddwako nti investigations oba okunoonyereza okwali kukolebwa wanene Uganda nga byekuusa ku nfa y'omugenzi Lawrence Kakooza byayimirira olw'ensonga nti omukyala omukyala eyali nnyini bba oba nnyini mugenzi kati Lawrence Kakooza ye wetwogerera yaddayo dda e UK ate nga mujjukire nti obutuuze babulina eri mu UK Lawrence Kakooza yali mutuuze mu UK mu bufunze tesobola kugamba nti yali double citizen yes ndoza kati awontegerekese bulungi so nga te ye omukyala Namwandu naye wetwogerera mutuuze mu UK so investigations oba okunoonyereza okwali kuteekeddwa okubanga kugenda maso we kutyo we kwako mandoza mu kitege.